Abantu okutema emiti ate ne batazaawo mirala kyekimu ku binokoddwayo ng'ebiviiriddeko embeera y'obudde okukyukakyuka ng'emyezi mwe twasuubiranga enkuba ate kati musana gwe gwememula nga gwe bagoba mu ggulu. Bino byogeddwa abalwanirizi b'obutonde bw'ensi abakulembeddwamu minisitule y'ebyenjigiriza y'amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo abakuŋŋaanidde ku ssomero ly'omutuukirivu Yuda Taddewo gali kwoleka mu ggombolola y'e Kamira mu disitulikiti y'e Luweero okusimba emiti egiweereddwayo bannalotale b'e Bukoto. Omukolo gwetabyeko ne NRM era gavana wa lotale mu ggwanga Mike Kennedy Ssebalu n'abalala. Ssentebe w'ekyalo ky'e Gambirana era nga y'omusomesa wa katikisimu ku kereziya mu kitundu ekyo Eugenia Ganaafa ayambalidde abasojja gavumenti ku luwonzi nga bwe talina kyebakoledde. Bassebo ne bannyabo boda ku mboozi za mulalo nga buli gavumenti yamusaba terina kyekoze ng'esamira oliraba oyagala ekulimira emmere. Bwana mukulu w'ekigo ky'e Kamira Reverend Father Bernard Suubi asabye abantu bulijjo okukuuma obutonde bw'ensi. Ate Vika General w'essaza lya Kasana Luweero Monsignor Francis Xavier Mpanga akiikiridde omusumba Paul Ssemwogerere era akuumye entebe y'obwassaabasumba bw'essaza ekkulu erya Kampala asimye bannalotale olw'okulwanirira obutonde bw'ensi. Ate Gavana Ssebalu abuulidde abantu be bamunaanika bulijjo ekimuli ku mutima era ekyamuluma edda n'asiima Dr. Muyingo okusigala ng'aweereza abantu. Omuntu ow'embala takomezeka era njagala obabuulira nti Muyingo tewali ekyakolebwa abe bamunaanika bekyakosa naye ye Muyingo pulezidenti bwe yali alonda bangi abayita namu n'atabawa naye Muyingo yamuwa ate n'amusigaza mu kifo kye. Asimye abaasigala nga batambula ne minisita Muyingo n'ayambalira n'abalyolyomi. Naye ate ali wano nga wamulyamu olukwe ate naawe nkukiikira ensingo kubanga olumu gye muli mujjira wano ne mujja ne mutuwa simayiro naye ng'ebintu mwakoze birala. Ye minisita yennyamidde olw'abasaanyawo obutonde bw'ensi n'alabula nga yeesigama kunoonyereza okwakoleddwa ab'ekitongole eky'amawanga amagatte. Awabudde abantu bulijjo waakiri okusimbayo omuti gumu nga bali ku mikolo egy'enjawulo era n'abasaba okwagala kiragala n'obutonde bw'ensi. Njagala buli kanisa, buli muzigiti, buli kereziya, buli alina ettaka abeereko akabira kateereddewo tusimbe emiti. Oluvannyuma batambudde yiika 10 okugenda okutongoza okusimba emiti ku ttaka lya kereziya. Mu maka gaffe, ku mirimu gyaffe, mu masomero gaffe wonna mu Uganda. Wakatonda obugalo. Minisita era asimbye omuti ogw'ekibala mu lujja lw'essomero lya Yuda Taddewo omutuukirivu.